Muy buenos días, amados hermanos y amigos presentes aquí en Quevedo. Mwasize mutya aboluganda emikwano abali wano mu Quevedo Ikwedo. Kusagwa amaanyi erinze okubeerana nammwe ku makya kuno sawa meka oluganda benji sawa 2:25 okugabana nammwe wano alrededor de la palabra de Dios. Ku kigambo kya Katonda n'entegeka ye n'ekiseera kino eky'enkomerero batuusaako para esta ocasión. Vamos a tener un tema que él colocó para ustedes. Oluganda Miguel abalamusiza era kumakya kuno katubeere n'essomo lino omukisa okutambula wamu ne Katonda. Y para ver esa bendición que hay en caminar con Dios, vamos a leer la historia comenzada de uno que caminó con Dios, llamado Noé, y se encuentra en Génesis capítulo 5, verso 21 al 24, donde dice, este fue el hijo Enoch, hijo de Jared. Dice vivió Enoch 65 años emyaka kaga muetano nazara mesusera kitegeza nti yazala omusajja yaberawo emyaka emingi ruenda nkaga muenda Enoch natambulira wamu ne Katonda bwe yamala okuzala mesusera emyaka bisatu. Dice y camino kigamba nti Enoka n'atambulira wamu ne Katonda bwe yamala okuzaala Mesusera emyaka bisatu n'azaala abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala. Ennaku zonna eza Enoka ne ziba emyaka bisatu mu nkaaga mu etaano. Enoka n'atambulira wamu ne Katonda so n'atabeerawo kubanga Katonda yamutwala. Era San Pablo nos dice en el capítulo Omtume Paulo 11 de su carta atugamba musura eye 11 mu barwa eja wandikira Hebrewia capítulo 11 esura eye 11 de su carta a los Hebreos mu Hebrewia San Pablo Mtume Paulo atugamba katulabe wano ku lunyiriri cinco es uno de ellos lunyiriri olwokutaano agamba nti por la fe no olw'okukkiriza Enoka yatwalibwa obutalaba kufa n'atalabika kubanga Katonda yamutwala kubanga bwe yali nga tanatwalibwa yategeezebwa okusiimibwa Katonda era awataba kukkiriza tekiyinzika kusiimibwa kubanga ajja eri Katonda kimugwanira okukkiriza nga Katonda waali era nga ye mugabi w'empeera eri abo abamunoonya. Que Dios bendiga en nuestra Katonda we emmemeza omukisa n'ekigambo kye era tukkirize tusobole okukitegeera musobole okutuula bwe muba nga temufaayo. Omukisa ogw'okutambulira wamu ne Katonda mu Enoka solo okulaba omukisa oguliwo okutambulira wamu ne Katonda era engeri Katonda engeri Enoka gy'alabisa ekkanisa eya Mukama Yesu Kristo tulaba emikisa egy'amaanyi egiriwo Kristo gy'alina ku lwabo bonna abatambulira wamu naye.
La iglesia del Señor Jesucristo. E kanisa mukama Yesu Kristo ngomubirwa Kristo gwe chama. Nasiyo en yazalibwa naku rapetekoti mu Yerusalemu. Leze ngetambira wa mune Katonda okuva mutsera ogena mukirala. Yes, un privilegio y bendición. Era chamukisa nyo chamukisa kwa manyi okutambira wa mune Kristo ne Katonda. Ila waliwo ekisubizo munako ole nkomerero nti tujja kutwalibwa Katonda tutwalibwe Katonda ku nyumba ya kitafo mukulu Kristo sura ekumi n'ennya mu njiri ya Yokana nagamba nti mu nyumba ya kitange mulimu ebifo bingi era ngenda yabwe singa tekyali bwe kityo Yesu agamba nti singa yali kitugambye kati tusome wano tukirabe essula y'ekumi n'ennya olunyiri olusooka mu Yokana kigamba nti omutima gwammwe tegweraliikiriranga mukkirize Katonda era nange munzikirize mu nyumba ya kitange mulimu ebifo bingi eby'okubeeramu singa tekiri bwe kityo nandibagambye kubanga ŋŋenda okubateekateekera ekifo era obanga ŋŋenda okubateekateekera ekifo ndikomawo nate mbatwale gye ndi nze gye ndi nammwe mubeereeyo era gye ŋŋenda ekkubo mulimanyi Tomasi n'amugamba nti mukama waffe tetumanyi gy'ogenda ekkubo tulimanyi tutya Yesu n'amugamba nti nze ekkubo n'amazima n'obulamu tewali ajja eri kitange wabula ng'ayita mu nze wano ekkubo erigenda mu nyumba ya kitaffe omukulu Yesu Kristo era okukkiriza omwagala waffe mukama Yesu Kristo ne tunaazibwako ebi byaffe byonna musayi gwa Kristo ne tuweebwa omwoyo we awo tuba tutambula okugenda mu nyumba ya kitaffe ow'omu ggulu era eryo ly'ekkubo omuntu yenna alina okutambula okugenda mu nyumba ya kitaffe ow'omu ggulu lyalina okukwata okugenda ku mbaga ey'omwana gw'endiga era nga Enoka bwe yatambula ne Katonda era Katonda n'amutwala obutafa era ennaku zino bw'atyo Kristo bw'agenda okutwala ekkanisa ye mu nnaku zino eze ng'etambula ne Kristo ng'etambula ne Katonda okuva ku lunaku lwa Pentekoote bwe yazaalibwa era ku lunaku luno ku kiseera kino eky'enkomerero ajja kugitwala mu nyumba eya kitaffe ow'omu ggulu mu nyumba ya Katonda nga Enoka bwe yatambula ne Katonda era Katonda n'amutwala n'amukwakkula kati ekkanisa mukama Yesu Kristo eyina ekisuubizo eky'okukyusibwa n'okukwakulibwa mu lunaku olw'enkomerero era buli muntu yenna atambule ne mukama Yesu Kristo mu kiseera kyeyayitibwa okubeeramu n'akkiriza Kristo ng'omulokozi we n'anaazibwako ebibye musayi gwa Kristo ng'amaze okuweebwa omwoyo gwe ayina ekisuubizo nti ajja kutwalibwa Katonda ajja mumutwala Yesu Kristo amutwale mu nyumba eya kitaffe ow'omu ggulu okukwakkulibwa oba okutwalibwa okw'ennyingo ez'omubiri gwa Kristo ogw'ekyama beebo abakola ekkanisa eya mukama Yesu Kristo era kati mulaba wano mu mutendera ogw'omusanvu ogw'ekkanisa wajjiramu ekiseera ekyo Kristo agamba nti Kristo tulaba nti mu kubikulu essuula ey'okuna ayogere eri ekkanisa ye n'eddoboozi n'eddene ly'ekkondeere ng'ayita ekkanisa ye wanagamba nti oluvannyuma lw'ebyo n'endaba era laba oluggya oluguddwawo mu ggulu n'eddoboozi lye nasooka okuwulira ng'eryakagombe nga lyogera nange nga lyogera nti linnya okutuuka wano nange naakulaga ebigwanira okubeerawo oluvannyuma lw'ebyo
okuyita kwa Yesu Kristo okulinnya kuno kwe kukwa kulibwa okw'omwoyo ku lw'ekkanisa ya Mukama Yesu Kristo nabo bonna abakola ekkanisa ye ku lw'ekiseera kino eky'enkomerero we bayitibwa okulinnya waggulu mu mutendero gw'omusanvu okulinnya waggulu mu kiseera ky'omusanvu mu kiseera ky'ennya ly'okunsonda ekiseera ky'obutagwawo mu kkanisa Mukama Yesu Kristo ekirabisibwa mu namba 8 kubanga 8 erabisa obutagwawo kino kyekiseera eky'obutagwawo ky'ejjinja ly'okunsonda awali eddoboozi lya Kristo mu lunaku olw'enkomerero mu kiseera kino eky'enkomerero nga lyogere eri ekkanisa ye n'abo bonna abakola ekkanisa ye era okulinnya mu kiseera ky'ejjinja ly'okunsonda ekkanisa Mukama Yesu Kristo eba erinnye okuyingira mu kiseera eky'obutagwawo era ekyo kyekiseera ky'erimu kati ekitegeeza nti emaze okukwakulibwa okuba mu biseera eby'emabega ebitaali nga bya butagwawo ebyo ebyayitawo bineeyingira mu kiseera ky'obutagwawo eky'ejjinja ly'okunsonda n'ennyingo zaayo ng'abantu sekinoomu nabo bamaze okukwakulibwa mu ngeri ey'omwoyo era mangu ennyo okukwakulibwa okwa ddala kujja kulabisibwa ffenna tukyusibwe tutwalibwe ku mbaga tutwalibwe ku nnyumba eya kitaffe ow'omu ggulu ebyo byonna byali mu kukola kati mu ngeri ey'omwoyo bijja kutuukirira era mu nnyingo ez'omubiri gwa Kristo gw'ekyama era ffenna tugende ku mbaga ey'omwana gw'endiga mu nnyumba eya kitaffe ow'omu ggulu mu kiseera kino eky'enkomerero kati mulaba nti ekkanisa Mukama Yesu Kristo ezze ng'etambula ne Kristo okuva mu kiseera ogenda mu kirala kati mulaba weeri mu kiseera kino eky'enkomerero etambula ne Kristo mu kiseera ky'ejjinja ly'okunsonda ng'ewuliriza eddoboozi lye era ng'etegekebwa olw'okukyusibwa n'okukwakulibwa mu lunaku olw'enkomerero n'okumera n'okukwakulibwa okwa ddala okw'ennyingo zaayo abo bonna abagenda mu biseera eby'emabega abazuukira abagenda okuzuukira mu mibeera gy'obutagwawo era naffe abakyaliwo tukyusibwe mulaba omukisa ogw'amaanyi oguliwo mu kutambulira ne Katonda caminando con Cristo estamos caminando con Dios tambula ne Kristo tubera nga tambula ne Katonda kubanga kubeberye waliwo kigambo kigambo naba awali Katonda kigambo naba Katonda oyaliwo kulubereberye awali Katonda kigambo oyo nafuka omuntu nabera gyetuli kigambo oyo ye Katonda yafuka omuntu nabira mu bantu era namanyikiddwa mu linnya erya Yesu Kristo kitegeeza nti Yesu Kristo ye Katonda yennyini ayambadde omubiri gw'obuntu mu bantu okutambula ne Kristo kwe kutambula ne Katonda era kati mulaba omukisa oguli ogw'amaanyi kulekanisa Mukama Yesu Kristo ezze ng'etambula ne Katonda ng'etambula ne Mukama Yesu Kristo okuva mu mutendero ogenda mulala ekitegeeza nti ennaku zonna ez'obulamu bwayo era kyo kibadde bwe kityo kubanga okuva mu kiseera ogenda mu kirala Kristo era nga bwe kyali mu lusuku Edeni nga akyalira omuntu buli lunaku ng'ayogera naye Kristo okuva ku lunaku ogenda mu lulala okuva mu kiseera ogenda mu kirala azze ng'akyalira ekkanisa ye okuyitira mu kulabisibwa kwe mu mubiri gw'obuntu mu malayika omubaka okuva mu kiseera owa buli kiseera era abadde n'ebiseera ebirungi n'ekkanisa ye ng'ayogera n'ekkanisa ye ng'ayita era ng'akuŋŋaanya ennyingo ez'ekkanisa ye eza buli kiseera ng'abayita n'eddoboozi okuyitira mu mubaka owa buli kiseera era ng'atuukiriza ebigambo bino byayogera mu Yokaana essula y'ekkumi ng'agamba nti
y las mías me conocen. Nze, así como el Padre me conoce, y yo al Padre, era antegereza ange nezange zintegera ngachitange bwantegera nange bwentegere chitange nange mpayo bulamu bwange orendiga era nina endiga endala ezitali za mukisibo kino nazo kingwanira okuzireta ziwulira eddoboozi lyange era ziribeera ekikisibo kimu n'omusumba omu era Kristo azze ng'ayita ng'akuŋŋaanya endiga ze nga ziwulira eddoboozi lye era nga ziteekebwa mu kisibo kya Mukama eyo ekkanisa ye kino ky'ekisibo ekya Mukama ekkanisa Mukama Yesu Kristo wawo bazze nga bazaalirwa mu lwa Kristo gw'ekyama endiga ze zonna okuyitira mu kukkiriza Kristo ng'omulokozi waffe netunaazibwako ebi byaffe mu musaayi gwa Kristo era netuweebwa omwoyo gwe era bwe tutyo netuzaalibwa mu nnyumba eya Katonda ekitegeeza mu kisibo kya Mukama okuva mu kiseera ogenda mu kirala endiga za Kristo ziwandikiddwa mu kitabo ky'obulamu eky'omwana gw'endiga okuva mu misiri gy'ensi eno nga teginnateekebwako zize nga ziwulira eddoboozi lya Kristo omusumba omulungi okuyitira mu bubaka obwa buli kiseera okuyitira mu bubaka owa buli kiseera Katonda gw'atumye era nga Yesu Kristo ali mu ye mu mwoyo omutukuvu ng'alabikira mu ye ng'ayogera eri endiga ze ng'ayita era ng'akuŋŋaanya endiga ze zonna ekisibo kye yekkanisa ye era kati mulaba engeri okuva mu kiseera ogera mu kirala ekkanisa Mukama Yesu Kristo ezze ng'ewulira eddoboozi ly'omusumba omulungi eddoboozi lya Kristo era ezze ng'etambula ne Kristo okuva mu kiseera ogenda mu kirala kati olw'ekiseera kino eky'enkomerero Kristo ayita era akuŋŋaanya endiga ze ku lunaku olw'enkomerero ekiseera eky'enjeri y'oku nsonda era tutambulire wamu ne Kristo mu kiseera eky'enjeri y'oku nsonda ku lw'obutagwawo bonna kubanga ekkubo lyaffe ne Kristo mu kiseera eky'enjeri y'oku nsonda lijja kutuleeta litutuuse ku kukyusibwa okw'emibiri gyaffe n'okuzuukira okw'abaafiira mu Kristo era Kristo atutwale ku nnyumba eya Kitaffe ow'omu ggulu ekitegeeza nti nga Enoka bwe yatambula ne Katonda kigamba nti Katonda yamutwala omutume Pawulo agamba nti Katonda n'amutwala obutafa ekitegeeza nti yakwakulibwa n'atwalibwa era ensonga lwaki ku lunaku olw'enkomerero ennyingo z'omubiri gwa Kristo gw'ekyama ezaateekebwako obutala bwa kufa zijja kuba nga zitambulira wamu ne Kristo Kristo ajja zitwala nga tumaze okukyusibwa emibiri gyaffe gino ne tuweebwa emibiri gy'obutagwawo era n'abaafiira mu Kristo nabo Kristo ajja kubatwala mu nnyumba ya Kitaffe ow'omu ggulu nga amaze obbazuukiriza mu mibiri gy'obutagwawo kubanga nabo baatambulanga ne Kristo mu kiseera kye bayitibwa okubeeramu era kati mulabe wano Enoka kigamba nti Yuda si Isikariyoti este otro Judas, wabula Yuda ono omulala hermano de Santiago, muganda wa Yakobo dice en su carta, mu bbaluwa ye gy'awandiika eyina essuula emu yokka nos dice atugamba wano algo acerca ayina ky'atugamba de Enoch, ku Enoko ono agamba nti ku lunyiriro lw'ekumi n'ennya era abo yabalagulako Enoki ow'omusanvu okuva ku Adamu n'ayogera nti laba Mukama yajja n'abatukuvu be kakumi okuleeta omusango ku bonna n'okusinza omusango bonna abatatya Katonda olw'ebikolwa byabwe byonna bye bakoledde mu butatya Katonda n'olw'ebigambo byabwe byonna ebikakanyavu
Abono nye, abatatia katonda. Aquí nos habla de la segunda venida de Cristo. Llevamos el deco de Santiago. Katuano solo kulabanti. Enoch profetizó. Ya yo gera kuja kwa Kristo kukubiri eno chono. Nga yo gera kuja kwa Kristo kukubiri. Nga jang. Nobukumi kwabantu. También. Era. En Daniel. Mucha tabacha Danieli. Capítulo 7 nos habla. Esule omusanvu atubulira. De su venida. Kukuja kwe. Capítulo 7 dice Esule omusanvu agamba nti 9 al 10. Olinyirire olw'omwenda okugenda ku lukumi agamba nti fueron puestos nendaba okutuusa entebe lwe zaateekebwawo n'omukadde eyakamala ennaku enyingi n'atuula ebyambalo bye byali bitukula ng'omuzira n'enviiri ez'oku mutwe gwe ng'ebyoya by'endiga ebirungi y salía de delante de él. Entebe ye yali enemiza muliro le servían neba, y millones de millones neba namuziga bayo muliro gwaka el juez omuga ogwo muliro negutirika negufuluma mu maaso ge enkumi n'enkumi bamuweereza n'obukumi emirundi kakumi bayimirira mu maaso ge omusango nekubawo ebitabo byanjulizibwa era wano katulabe mu kubikolerwa essuula eyabiri onyiriro olwokuna kigamba nti nendaba entebe ez'obwakabaka nga kuliko abatuddeko ne baweebwa okusala omusango n'emyoyo gyabwe abatemwako emitwe olw'okutegeeza kwa Yesu n'olw'ekigambo kya Katonda n'abo abataasinza nsolo newankubadde ekifaananyi kyayo so tebakkiriza nkovu ku kyenyi kyabwe ne ku mukono gwabwe ne baba abalamu ne bafugiranga wamu ne Kristo emyaka lukumi abafa abalala baba abalamu okutuusa emyaka olukumi lwe gyaggwawo kuno kwe kuzuukira okw'olubereberye aweredde omukisa era ye mutukuvu alina omugabo mu kuzuukira okw'olubereberye okufa okw'okubiri tekulina buyinza ku bo naye banaabeeranga bakabona ba Katonda era ba Kristo era banaafugiranga wamu naye emyaka lukumi. Estos son los miembros del cuerpo místico de Cristo, los escogidos de Dios. Bebo abatambula ne Kristo kwa mchero gena mchera zenyingo ezomubiru kwa Kristo gwe chama abaronde ba Katonda ababelebeleye ba Katonda abawandikidwa mu gulu mushabo ky'obulamu eky'omwana gw'endiga era mu kubikulirwa 19 nate tukiraba wano tulaba Kristo malayika w'endagaano ngajja ngajjira ku mbalasi enjelu kigamba wano ku lunyiriri lw'11 nendaba eggulu nga libikkuse era laba embalaasi enkyelu n'eyali agituddeko ayitibwa mwesigwa era ow'amazima ne mu butuukirivu asala emisango era alwana era amaaso ge gwe muliro ogwaka ne ku mutwe gwe engule nnyingi era ng'alina erinnya eriwandikiddwa omuntu yenna lyatamanyi wabula yeeka era ng'ayambadde ekyambalo ekyamansirwako omusaayi n'erinnya lye eriyitibwa kigambo kya Katonda kitegeeza nti ye malayika w'endagaano malayika wa Mukama Yesu Kristo mwoyo mutukuvu ng'ajja n'eggye ly'omu ggulu ne limugoberera ku mbalaasi enjeru nga bambadde bafuta enjeru ennungi kati wano tulina eggye lino ery'amaanyi yajja nalyo ajja n'abatukuvu bonna obukadde n'obukadde ajja n'obukadde nga bwe kyogera wano abo bonna abagenda okutuula ku ntebe zaabwe era bebo abaweebwa obuyinza okusala emisango
kubanga bebabereberye bakatonda abagenda okusala emisango ne Kristo era bafuge ne Kristo bafuge naye mu bwakabaka bw'emyaka olukumi n'oluvannyuma obutagwa obwonna beebo abazze nga batambula ne Kristo okuva mu kisero genda mu kirala okuyitira mu lugendo olw'ekkanisa ya Mukama Yesu Kristo Kristo wazze ng'alabikira mu buli mubaka owa buli kiseera mu kanisa ye era Kristo azze ng'alabisibwa okuva mu buli kiseera era tumulaba ng'ayogera mu kanisa ye okuyitira mu mubaka owa buli kiseera n'abalonde bakatonda nga batambulira wamu ne Kristo nga balabikira mu mubaka owa buli kiseera Kristo ng'alabikira mu mubaka owa buli kiseera era mukulabisibwa okusemberayo ddala okwa Kristo tujja kugenda naye ku mbaga ey'omwana gw'endiga nga omuwendo ogw'abalonde gumaze okugwayo kati katulabe okujja kw'omuvuzi w'embalaasi enjeru mu kubikulirwa essuula ey'19 ku lupapula 13 mu kitabo ky'obubonero mu Spanish omuteesereza okujja kwa Kristo okw'okubiri agamba nti kati Yesu erinnya lye ng'ali ku nsi yali ayitibwa Yesu omulokozi kubanga yali mulokozi bwe yali ku nsi nga ye mununuzi naye ate bwe yawangula okufa n'amagombe n'awangula n'aweebwa erinnya erijja ensonga lwaki bajja kwogana bagende wano ne wali naye tebajja kutegeera kintu kyonna kijja kubikolerwa mu bibwatuka mumulaba nti kino kyama ajja ng'avuga embalasi walina okubaawo ekintu ekigenda okukyusa ekkanisa eno kirina okujja ekintu ekyo ekyo mukimanyi walina okujja ekintu kati tewajja tewali n'omajja kutegeera erinnya eryo okujjako eyekka ng'ayambadde ekyambalo ky'amansirwako omusaayi erinnya lye likitibwa kigambo kya Katonda n'ejja ly'omu ggulu ne limugoberera ku mbalaasi enjelu nga bambadde ebafuta enjelu ennungi ne mu kamwa ke ne muvaamu ekitala eky'obwogi atema amawanga nakyo n'ali bafuga n'omuggo ogw'ekyuma n'alinnya essogolero ly'omwenge gw'obusungu bw'obukambwe bwa Katonda omuyinza w'ebintu byonna era alina ku kyambalo kye ne ku kisambi kye erinnya eriwandiikiddwa nti kabaka w'abakabaka era mukama ow'abaami okubikulirwa 19 olunyiriri olw'13 okuka ku 16 wuuno wano ajja Masiya wuuno ali wano kati katusome ku lupapula 56 mu kitabo ky'obubonero mu Spanish abagamba nti mukama waffe bw'alabika ku nsi ajja kujjira ku mbalasi enjeru ng'omuzira ajja kubeerera ddala Emmanueli ekigambo kya Katonda ng'ayambadde omubiri gw'obuntu kuno kwe kujja okw'omuzi w'embalaasi enjelu ey'okubikulirwa 19 kwe kujja kwa malayika w'endagaano malayika wa Mukama ayitibwa kigambo kya Katonda kubanga ku lubereberye waliwo kigambo kigambo n'aba wali Katonda kigambo n'aba Katonda era kigambo oyo n'afuuka omubiri n'abeerako gye tuli era ne tumumanya mu linnya lya Yesu kubanga mu mubiri ogwo malayika w'endagaano we yali ng'ayambadde omubiri wali erinnya lya Katonda ery'obununuzi eryali liyitibwa Yesu eritegeeza omununuzi omulokozi katuyina ekisuubizo lunaku olw'enkomerero kigambo ajja kukomawo nate malayika w'endagaano malayika wa Mukama ng'alabikira mu mubiri gw'obuntu era kuno kujja kubeera okujja kwa malayika w'endagaano malayika wa Mukama omuvuzi w'embalaasi enjelu ey'okubikulirwa 19 ng'alabikira mu kanisa ye mu mubiri gw'obuntu malayika we omubaka mu kiseera eky'ejjinja ery'oku nsonda era
Oyo wa musanvu okuva ku Adamu. Yewo musanvu okuva ku Adamu. Era kati tujja musisinkana tutya malayika wa Mukama Yesu Kristo. Sooka kitya nti yewo musanvu weewaawo kyangu nnyo nga Enoka bwe yali omusanvu. Tulaba nti malayika wa Mukama Yesu Kristo naye wa musanvu okuva ku Adamu. I see it, these dispensations. Mango waluo, emijiji musanvu, era Adamu, yasoka nabi, yasoka nadala, omubaka, omujijo kwa soka, omujiji, ugobu taba na chivi, noluvanyima, ne wajja sezi, nga inabi, omujijo kwa kubile, omujiji, ugobu kutegera, nenduwa, nabira, omubaka, omujijo kwa kusatu, la omujijo gwo kusatu gwali ogwo bufuze ogwa abantu Abraham fue el na Ibrahimu nabera omubaka wo kuna omujiji con el mensaje ogwe kisubizo nobaka ogwe kisubizo Musa nabera okutano mu mujiji ogwo kutano nga ino obubaka wo mujiji ogwa mateka era Yesu nabera omubaka ku lw'omujiji ogw'ekisa nabbi ow'omukaaga omubaka ku lw'omujiji ogw'omukaaga omujiji ogw'ekisa n'oluvannyuma malayika owa Mukama Yesu Kristo yeeyo ow'omusanvu nga alina obubaka obw'enjiri ey'omujiji ogw'obwakabaka omutendere mu mujiji ogw'omusanvu omujiji ogw'obwakabaka el profeta dispensacional séptimo era ono yoyo omusanvu okuva ku Adamu era nga Enoka predicó bwe yabuulira olunaku olw'ebonyabonyo kubanga agamba nti estuvo predicando era abo bwe yali abuulira nga alagula yagamba nti era abo yabalagulako Enoki ow'omusanvu okuva ku Adamu ngaayogera nti laba Mukama yajja n'abatukuvu be kakumi okuleeta omusango ku bonna n'okusinza omusango bonna abatatya Katonda olw'ebikolwa byabwe byonna bye bakoledde mu butatya Katonda n'olw'ebigambo byabwe byonna ebikakanyavu aboonoonyi abatatya Katonda bye bamwogerako bye bamwogeddeko kati Enoka nga bwe yabuulira kujja kwa Kristo okwokubiri n'ebintu ebijja byagenda okukola mu kujjako okwokubiri bwe tulaba nti olunaku lw'ebonyabonyo bya Katonda waffe lujja kutuukirizibwa era wabeewo emisango ku bantu ne Kristo naye yakyogerako mu Matayo 16:17 olunyerere olwabire musanvu ngaayogera kujja ku mwana w'omuntu kati mulaba nga bwe yayogera wano nti omwana w'omuntu agenda kujja agamba nti kubanga omwana w'omuntu agenda kujjira mu kitiibwa kya kitaawe ne bamalayika be n'alyoka asasula buli muntu nga bwe yakola era kino kye kimu nabbi Enoka kye yayogerako en Apocalipsis capítulo 20 mukumikulirwa 2:12 agamba nti laba njija mangu n'empeera yange eri nange okusasula buli muntu ng'omulimu gwe bwe guli bino byonna tulaba nti byali mu bubaka Enoka bwe yabuulira ngeri gye yali nnabbi nga wa musanvu okuva ku Adamu tulaba nti muzadde lino ery'abannabbi abo abaasookera amataba tulaba nti bino byonna birabisibwa mu mubaka nabbi ow'omusanvu ow'omujiji ebintu ebyo byonna ebyabeerawo mu bulamu ne mu buweereza bwa Enoka ensonga lwaki era nga Enoka bwe yatambulira wamu ne Katonda
Letras buso Dios, o sea, lo Katonda namutwala namukwakula namutwala nga talabye kufa namutwala era ne malayika Mukama Yesu Kristo kyekimu era alina ekisuubizo kyekimu kubanga ajja kubanga atambula ne Kristo ne Katonda mu lunaku olw'enkomerero mu kiseera eky'ejjinja ery'oku nsonda era alina ekisuubizo nti ajja kukyusibwa ajja kukwakulibwa ng'atwalibwa ku nnyumba ya kitaffe ow'omu ggulu ajja kutwalibwa Katonda nga Enoka bwe yatwalibwa era nabo bonna abagenda okutambula ne Katonda mu lunaku olw'enkomerero mu kiseera eky'ejjinja ery'oku nsonda bajja kukyusibwa era batwalibwe ku nnyumba eya kitaffe ow'omu ggulu kubanga bajja kubeera mu kibiina ekyabakkiriza mu Kristo owoomusanvu okuva ku Adamu abo abajja kubanga batambudde ne Kristo ne Katonda mu lunaku luno olw'enkomerero olw'okutambula ne Kristo n'obubaka bwe obw'ekiseera ky'enkomerero olunaku olw'enkomerero mu kiseera ky'ejjinja ery'oku nsonda mu bujjujjo bw'obwakabaka mu kulabisibwa kwa Kristo malayika w'endagaano okuyitira malayika we omubaka ono owoomusanvu owoomujjijji okuva mu kiseera kya Adamu okutuuka kati abo bonna abazze nga batambula ne Kristo mu kulabisibwa kwe okw'enkomerero mu malayika w'omusanvu ow'omujjijji tujja kubanga tutambula ne Katonda era ffenna tujja kutwalibwa obutalaba kufa kubanga ffenna tujja kukyusibwa tutwalibwe ku mbaga ey'omwana gw'endiga mu ggulu era kati bwe babeerawo omuntu yenna agenda ng'ekiseera kyo kinatuuka ajja kuzuukira ng'abaafiira mu Kristo bamaze okuzuukira era omu ku ffe bwe tulina kati bwe agenda mu kiseera kino ajja kukomawo mu mubiri ogw'obutagwawo n'abo bonna abaafiira mu Kristo abagenda okuzuukira era ffenna tujja kugenda ne Kristo ku mbaga y'omwana gw'endiga mu ggulu kati mulaba omugaso oguliwo okutambula wamu ne Kristo ne Katonda mu kiseera n'omujjijji omuntu gwayitibwa okubeeramu wankubadde abo bonna abatambudde ne Katonda mu mitendera omusanvu egy'ekkanisa bannamawanga newankubadde baagenda mu mibiri gyabwe ekyo tekirina buzibu kubanga era bajja kukomawo mu lunaku olw'enkomerero era babeere n'omubiri ogw'obutagwawo era batwalibwe ku nnyumba eya kitaffe ow'omu ggulu baleme okulaba okufa nga bamaze okuyingira mu mubiri ogw'obutagwawo era naffe bwe tumala okuweebwa omubiri ogw'obutagwawo tujja kubeera n'omubiri ogutasobola okulaba kufa naye emibiri gyaffe gino bwe tusigalawo nga tuli balamu mu mibiri gino gye tulina okutuusa abafiira mu Kristo bwe bagenda okuzuukira weewaawo emibiri gyaffe gijja kukyusibwa era awo ffenna tujja kutwalibwa mu mubiri omugya ne Kristo ku mbaga n'omwana gw'endiga mu ggulu era awo tubadde nga tuli mu mubiri ogw'obutagwawo tujja kulaba omwagalwa waffe Mukama Yesu Kristo mu mubiri gwe naye kati nga tukyalina emibiri gino egifa egivunda tulaba Kristo ng'alabisibwa mu malayika w'omubaka mu kiseera kino eky'enkomerero ng'alabisibwa mu mubiri gw'obuntu ng'abatabani bawala ba Katonda aba buli kiseera balaba Kristo mwoyo mutukuvu ng'alabikira mu malayika omubaka owa buli kiseera era kati bamalayika bano omusanvu abatambulira wamu ne Kristo bwe yalabikira mu bo n'ekibiina eky'ekiseera kyabwe n'ababaka tulaba nti bonna batambulira wamu ne Kristo ng'alabikira mu mubaka malayika omubaka owa buli kiseera era kati fe abaliwo mu lunaku olw'enkomerero awali omukisa ogw'amaanyi okutambula wamu ne Kristo ne Katonda
ser llevados okusobola okutwalibwa mu kukwakulibwa era obutalaba kufa kati baliwaabo abantu abali mu kutambula ne Katonda ne Kristo nnaku nno olw'enkomerero waawo tuli wano Latinamerika ne Caribbean nga tutambulira wamu ne Katonda ne Kristo nga Enoka natambula wamu ne Katonda era nakwakulibwa n'atwalibwa Katonda ver muerte kufa persona que camina con Cristo con Dios atambira mu ne Kristo ne Katonda mchira chaite bwo kubera mu tajja kulaba kufa kwa domo bire gwe kusobola kugenda Kristo ha dicho ne Kristo yachogera ko el que cree en él ntoye na mukiriza avude mukufa nabo mulamu o sea que la persona ya tegeza nte omuntu abamaze okuwebwa obulamu obutagwawo San Juan capítulo 4:24 si lo dice bibili munyano kwengere kigamba nti daladala mbagamba nti awire kigambo change nakirizo oyo yantuma alina obulamu obutagwawo sotalija musango naye nga avudde mukufa okutuuka mu bulamu era mu Yokaana 11 olinyerere olwabirimu 3 kigamba nti 11:23 mu Yokaana Yesu n'amugamba nti mwannyoko ajja kuzuukira Marta n'amugamba nti manyi nti alizuukira okuzuukira okw'olunaku olw'enkomerero Yesu yali amaze okubayigiriza nti okuzuukira kujja kubaawo olunaku olw'enkomerero ye 7 era mumaliza yali akimanye ng'akikkiriza era Laazaalo engeri gye yali mukkiriza mu Kristo weewaawo Marta yali akimanye nti naye ajja kuzuukira ku lunaku olw'enkomerero era yali agenda okuzuukira ku lunaku olw'enkomerero kati Kristo tomar a Lázaro yakolesa Laazaalo ng'ekyokulabirako ekyo kyagenda okukola ku lunaku olw'enkomerero ensonga lwaki Laazaalo alabisa abooluganda abaafiira mu Kristo abagenda okuzuukira Yo soy la resurrección. Yesu namugamba nti nze kuzuukira n'obulamu akiriza nze newankubadde ng'afudde aliba mulamu na buli muntu omulamu akiriza nze talifa emirembe n'emirembe okiriza ekyo namugamba nti weewaawo mukama wange nzikiriza nga ggwe Kristo omwana wa Katonda ajja mu nsi kati mulaba engeri omuntu eyatambula ne Kristo mu kiseera kyayitibwa okubeeramu alina obulamu obutagwawo era newankubadde omubiri gwe guno ogufa naye ajja kubeera mulamu obulamu obutagwawo omuntu oyo najja kweyongerayo ng'abeera mu mubiri gwe gwa malayika omubiri gwe guno bwe gufa agenda mu paradiso era mu lunaku olw'enkomerero Kristo yagamba nti ajja kubazuukiriza kati musule omukaaga olunyerere olwa 39 okutuuka ku 4 Kristo agamba nti yantuma kyagala kino mu bonna be yampa alimu okumbula n'omu naye muzuukirize ku lunaku olw'enkomerero di lunaku olw'enkomerero wagenda okubeera okuzuukira kubanga kitange kyayagala kyekino buli muntu yenna alaba omwana n'amukkiriza abe n'obulamu obutagwawo nange ndimuzuukiza ku lunaku olw'enkomerero kino kyabo abakkiriza mu Kristo weewaawo mu lunaku olw'enkomerero mu 7 antes de comenzar la gran olunaku olw'ebonyabonyo terunatandika n'obwakabaka obw'emyaka 10 okutandikawa n'okunsi Kristo ajja kuzuukiriza abaafiira mu Kristo bonna abaagenda mu nnaku ezo mu biseera by'emabega
n'ab'ebiseera byaffe abazze nga batambulira ne Kristo nga batambulira ne Katonda naffe abakyaliwo nga tukyatambula ne Kristo ne Katonda mu kiseera kye tuyitibwa okubeeramu bwe tusigala nga tuli banywevu nga tuli balamu bwe tusigala nga tuli balamu okutuusa abaafiira mu Kristo bagenda okuzuukira bwe bazuukira ne tubala baffe na tujja kukyusibwa era no morirá nuestro cuerpo. Wajja kuddamu okubaawo okufa okw'emibiri gyaffe. Wabula tujja kuweebwa okutuusibwa kuno. Naffe natubeere n'emibiri egy'obutagwawo. Era oluvannyuma tujja kutwalibwa okuva mu mutendera guno okuva ku nsi kuno. Kubanga mu nsi eno mujja kubeeramu ebibonyaabonya eby'olunaku olw'ebibonyaabonyo olw'emisango. Naye abalonde bonna abatambulira ne Katonda nga batambulira ne Kristo mu kiseera kye bayitibwa okubeeramu mu kiseera ky'ebibonyaabonyo eky'emyaka esatu n'ekitundu. Katonda alina embaga ey'amaanyi. Gulu eyabo bonna batambudde wamu ne Katonda mulaba nti nga amata bategana ajja ku nsi Katonda yatwala Enoka obutalaba kufa tulaba nti ebibonyaabonyo nga tebinatandika ku nsi emisango egyo bwa Katonda teginagwa ku nsi egirabisibwa mu bibonyaabonyo egirabisibwa mu mataba agaaliwo emyaka obukumi mu biseera ebyo ebibonyaabonya ebyo tebinagwa ku nsi nga bwe kyali mu Sodomu ne Gomora tulaba nti Kristo ajja kututwala ku mbaga y'omwana gw'endiga mu ggulu mu nnyumba ya kitaffe ow'omu ggulu kati tulabye omukisa gw'amaanyi oguliwo mu kutambulira wamu ne Katonda mu kiseera n'omujiji era n'omulembe omuntu gw'ayitibwa okubeeramu kati bali waabo baweeredde omukisa nti mu lunaku luno olw'enkomerero bajja kubanga batambulira wamu ne Katonda ne Kristo mu kiseera ky'ejjali oku nsonda mu lunaku olw'enkomerero weewaawo tuli wano nga tutambula ne Kristo era ajja kututwala ku mbaga omwana gw'endiga mu mubiro gw'obutagwawo era tujja kuyita mu bibonyaabonyo. Gubadde mukisa ogw'amaanyi eri nze okubeera nonammwe mu kiseera kino nga mbawa obujulizi obw'omukisa ogw'okutambulira wamu ne Katonda tulabye nga kirabisibwa mu Enoki nate tukirabye nga kirabisibwa el profeta Elías nabbi Eliya yatambula ne Katonda Katonda n'amutwala mu kigali ky'omuliro era nate kirabisibwa mu Yesu yatambula wamu ne Katonda agamba nti nze sikola kintu kyonna ku lwange wabula kyendaba kitange ng'akola era oluvannyuma bwe yafa n'azuukira n'akwakkulibwa n'atwalibwa mu ggulu yeekaalu eri mu ggulu mu nnyumba ya kitaffe ow'omu ggulu okusobola okutuula ku luuyi olwa ddyo lwa Katonda n'okukola emirimu gya Katonda kulw'obulungi obwabo bonna abalina amanya gaabwe nga gawandiikiddwa mu kitabo ky'obulamu eky'omwana gw'endiga emikisa gya Yesu Kristo malayika w'endagaano omulokozi waffe gibeere kumwe mwenna era nange era atuyambe atukulembere bulijjo bwonna mu lugendo lwaffe ku nsi kuno era ffenna tunywerere ddala nga tuli banywevu nga tutambulira wamu bulijjo bwonna tubeere nga tutambula wamu ne Katonda mu kiseera kye tuyitibwa okubeeramu ne mu mujiji gwe tuyitibwa okubeeramu era mangu ennyo ffenna tuweebwe emibiri egy'obutagwawo emijja tutwalibwe ku mbaga ey'omwana gw'endiga mu ggulu tugende mu nnyumba eya kitaffe ow'omu ggulu erinnya ery'obutagwawo erya Mukama Yesu Kristo amiina era amiina weewaawo Katonda yongereyo ng'abawo omukisa mwenna era mwenna abakuume era mweyongereyo ddala nga mutambulira wamu ne Katonda kubanga awo weewali omukisa gwa Katonda kulwa omuntu mu kutambula wamu ne Katonda. Nuestro tema fue
Esomo lya feli badde omukisa ogule mukutambula wamu ne Katonda mukira byentu waliwo omukisa gw'amaanyi guno gwe mukisa omuntu yenna gw'atasobola okugerageranya ne sente oba okuba ow'amaanyi oba okubeera n'ebitiibwa ebiva ku zi yunivasite wabula okutambulira wamu ne Katonda awe wali omukisa omukisa guli mu kutambula wamu ne Katonda mukiseera n'omujiji omuntu gwayitibwa okubeeramu wewaawo mwebale nnyo abooluganda ku lw'okumpuliriza abooluganda emikwano abali wano nayongerayo ng'abawa omukisa mwenna era abakuume mu lugendo lwaffe lwe tulimu nga tugenda ne Katonda mu lugendo lwaffe luno okutuusa nga tuyingidde nga tutuuse mu nnyumba eya kitaffe mu ggulu nga tunayongerayo ng'abawa omukisa era abakuume mwenna